Wesibe for media, fefe tukusensonga. Mukalulu navuga motoka yange SB4 neteka mu bati ennene nga ngenda ku Demba awo nkube sendi kasukune bachalibe emiggo mbatti badda ku ledio mwana banjogera ku Jacob yabbya akalulu Jacob yakoze kino mwana ku ledio kwe nali nkola navuga motoka yange ngenda kange ndaga ko bachaliba ni kikindi exactly bantegene nzani ninkwata bati nene ya chuma kwanga Dembe njimanyi nga mayinto jekinza atula wali oli atula ali asembayo nga mangenda kuinya mu studio kyensokerako nanjekins ye munene mukubo mukko atengera mukuba point je manyi taso akudda ngulu muzukuru wakabajja yakubuzaako omugeye Sebunya tuliko SB4 media tugusa ensonga banji bulijjo mwebuuza mugaba omusajja oyo mutuleterako ddi omusajja oyo mukyazaako ddi banji tubonyabonye mu nsonga z'omukwano abanji balekeddwawo abanji beefunidde ku social media kuno abalala beefunidde ku social media ne bakwenda ku social media abalala bafumbiriganye nga beefunira ku social media ne bazaala abaana ate abalala bakyedeetinga n'abalala bakyasuubira okubeera nga beedeetingira ku social media naye twanonyako omukulu ono yakyasinza okulyobwa emyoyo ddala ku social media okulaba clips bwe butambula nnyo neewuunya we nafuna chance okukwatako ku simu ya mukyala wange kiripi kwenda kuba amaaso nengamba ya basi ani Taylor nengamba nja munonyako nagenda okwagala omunonyako nga tuli mu kalulu kansoke nkozeyoze kubeera ate sawa zino ndine kanso kansala meya meya webuna mwaya ndine meya webuna mwaya disa ne bakansala ara ndi disa ne yakati sawa chairman wa wax wino kateka kaje akalulu kale kakumazeewo katuliye mukamoli akaluma akandaga omanyi bowe simba olaga ofuna definition y'abantu okwetolodde SB4 tosa kutegera muntu akwalana bwe muno omala kwingira ko mukalulu tuliye muntu akwalana nti akaluka kulaga the true definition of human being dino muntu goseka naye the next day so okera kumachana akufukira ekizibu ekyamanyi nnyo ennyo era akalulu buli muntu ena yanisanyika ingire mu kalulu nategeera enze nkatya okatya bwandika yingide mu tegeera twagenda okwera mbu ate akalulu bakamukubye ate akalulu okabye nengamba ate ku radio konnyine kwe tutera omuwulira kaganga sibitegeera era tosobola bitegeera kikiringa nti omuntu yandibadde asanyangireko mu kalulu because baga politics is a dirty game. Once you become a politician you become dirty. But on myself nagamba I will never become dirty because of politics. That's why I see the politician nganzo omuntu nentegira nenkola yange ebintu so omuntu yene yandibadde asanye angireko mu kalulu anonyeko mu kalulu bamuvumeko mu kalulu bamulangireko obutaliba muganda abiwulira obulumi obwo SB4 akalulu katunyo obwongo bw'omuntu era twanisanye bonana nabali ku commissioner bateekeko ku ddwaliro eri abantu abesimbyewo nga dodi yawo omuntu ava mu kalulu agende ko mu rehab singali bafuna tocha singali aliwo mukasira bakumira card yawo ebya card ntibyali ebya card no sabi tumunyanga nnyo kikulu ne tocha ovanga ku tocha ngetandikira ku kyalo kuobeera ningira ku mulimu gyobeera etu kibera yamanyu nga toyina woswa kunywera amazzi kabe kasinge nga toli mugumu nnyo oyinza okusiimuuka kona nituse ko mu extending asiimuse nene nzukira ngamba mwana ku ngero gyenvudde ate akalu kansiimuse nengamba no I need to organize myself nenga akalusi kalungi nenga nkozayoza tukozayoza SB4 media kuberanga sazo tuliko ne meya omanyiza kyasinga okunsiza kiri kimu kyokka nti nze nganzo omuntu ekyansanyusa kimu kyokka nti wenatunira history jana yange ey'obulamu yampa mulalo okugamba tukanemene mu kalulu nengera bivaamu ampulira bintamye naye ne ngamba wena bivaamu bakadingo benkola nabo ku radio bagenda kwogera kiki n'abaseketerezi wena bivaamu bakadingo benkola nabo ku abantu alabanayogera ki wena bivaamu ebyenji byembera ebintanjagala bigera kulowooza ki nengamba I need to stand as a man I need to fight ninwana otatwali lwangu
Nanga ezimu entalo zintanga nzabira ku TV yako. Walaba nakatro naddangulu. Awa naddengulu. Jacob nga wali otaddeko omubiri. Nga wali musajja munene. Nyo kati nkipiga gundi. Ndio munundi gumu. Nakyusa diet yange nayo ndya bubi. Mwa buli muntu wagejja aba alya bubi. Oba yali afumba. Jevuddeko abalwale embaga yakolebwa mu nkukutu. Embaga eyo tebakeza ko yadde nga n'ojja n'essimu eri ku kamera ogireka wali eri. Twagenda okunoonyerezaako ng'omugole oyo yali mu maka gano nga afumba era tugenza okujja entebe zino zetutudde tuzisiimuddeko atwala nga tewali asi mukazi wattu mwayiza bwereere wano weyajjanga wano Amira Princess Amira yemu ku bakazi bensinga okwagala mu bulamu bwange nti ye mukazi ali open ate ye mukazi ambereddewo mu kalulu konna nganza omuntu yankolera oluyimba lwa campaign naluwulira yankolera oluyimba lwa campaign so nze kuba nsobola mwogerako kibi mwogerako birungi byerere because she's a queen nti neba ngense kubya braga muguma naye nokkiriza n'atwaliwa bwatyo mukwano gwange omuntu ena nga mukwano gwo mwagiriza ekirungi tomwagaliza nga ekintu ekibi omuntu nga mukwano gwo mwakiteesaako ate nsobola okuteesa ku kintu kyesitamanyi kuteesa kuki wafuse munamawulire nawe ngamba okukiteesaako nti munnange omanyi mulimu ebintu bimu SB4 nga oba oyagala omuntu tomwagala kungulu omwagala yenna Amira kyonna kyali nze mwagaliza kirungi because alina omutima omulungi okitegeera ate okujja akyajja nakukyayirako kuki nga mukwano kati mu field ensi gye ndi mu ndala nnyo naye kati saazi nalinako taito ku ye nti taito ku ye emukugira okukola ebintu ebimu byali akoledda takyayinza kujja lidda twali nnyo twavinga fani tubeera mu mabaata kibi kyasobola kukolebwa tekiringa kati nerema kati mube ebintu binali nkyagala byesasa kubanga taito kati gyayina nene nkyala ina yetayi kyekirooto kye kati aniteira mube bisasobola kujokinga naye kituufu bamukyalamu wadde tuli mu gemu yemu nimube bisasobola akera make kusobola kujokinga naye kusukumako wali kubanga mukyala SB4 ati naye tobanga yali mukwano gwo kati ngoga nti omuyimbi waffe yali mukwano gwo era waliwo wafunamu obutakkaanyaawo ate gwe tugulabye ensonga zikwasaganya bulungi wadde muli kiro kiteekawo kyekimu nookera kumakya nobeera ne ex girlfriend wo naye nga ate omwagaliza kibi kyereere otegeera kiba kitegeeza nti waba omuntu ex wo olina mwagaliza kirungi si kibi okay tuli ku SB4 media tugusa ensonga tutandikiddeko eyo mu politics netujjako awo ku mikwano gyaffe tulina omukulu DJ Jacob Mutuuze nga ate ye meeya wa Bunamwaya division esanyiva ntebe abasinga mbadde musabanga sheno namukubideko ku kasimu muganda wange nina abantu bange balina ennyonta bakulinamu ennyonta nakkiriza naye nze sobola okukkiriza amen era tujja kukolanga show buli lwa Sunday nga sheno kulyowa emyoyo mu nsonga z'omukwano wetugenda okufuniranga abalina ebizibu mu nsonga z'omukwano nga tetubawa buyambi wabula nga tubawa advice eyegenda okubayamba okubeera nga bayita mu bizibu bye balimu mu nsonga z'omukwano tujja kuba nga tulegattako bannaffe abalala mpola mpola tulina abakyala abalungi betujja okuba introducingira mu maaso awo twogere nga ku nsonga egenda kubeera love target nti bwe wena ng'olina ekizibu mu mukwano oyinza okuba ng'oli ng'onoonya mwagalwa tusobola okukukyazaako netunyumyamukko naawe gwe wasembayo okudatinga yakuyisa atya gweoyagala agenda kuyisa atya so buli lwa Sunday tujja nga tukuwanga sheno zijja kubanga ssaawa emu ez'akawungeezi nga ndi ne DJ Jacob Mutuuze sometimes tujja kubeeranga ne DJ Jacob akyazeko ku mukyala Anteira mukozi w'oku TVM tulina onazikiriza kubeera one on one naye ye ne mukyala Aliet Wali celeb waffe Aliet ali awo kibebe kinyira nnyo ate yo naye mu nsonga ezo yakuguka tujja kubanga kwegamba sheno buli kimu kyewadde ng'oswa mu nsonga z'omukwano love target tulina Jacob
jabuvuddeko awo ebifaananyi byafulumako awo bya mukozi gwokola naye mukozi munno atugamba Jacob avudde ku muntu naye tugenda okola nga ate tewaliwo nnyo connection ne twebuuza love doctor waffe kiki ekyatuukawo tunyumyamuko naye olunaku lwaleero tumanye tutuuse tetulina mama w'abaana alina mama w'abaana oba talina kikkirizibwa okufuga abantu b'okulembera nga tulina mama w'abaana oba tekikkirizibwa tusanise okulaba SB4 Media nsense nyo kwera ku SB4 Media kansuwenti manager muli okena daba chale bafabera e Jordan Dubai abakabera ku Crash Love Crash Love show muli bakabinyo TikTok muli bakabinyo baba kutuchaira ko sheyo nabangobera ku TikTok omanyi kyangu nyo okera ku kufuna following ennaku zino kubanga ebintu byetulwana na mawulire bingi ebintu bingi byo tulwana ba blogger katune namole gafuuse ga tigakyategereke okitegeera naye nga nsanyusa nnyo okubeera ku SB4 Media kansokera ku bifaananyi omanyize muntu akisinga okwagaliza bannange okubeera obulungi ate nekira siga nti osina muntu gwenjagala kati ninyo tetunagenda eyo DJ Jacob Mutuuze yani DJ Jacob Mutuuze ye Tata Melissa ali simpa akoledde media for more than 22 years now musajja mukakkamu bwoba musanze bwobanga ozzenga oyagala muzalawa naye nga akulaga DJ Jacob Mutuuze akulidde mu ghetto yareko street kid n'avaayo n'afuuka kyali kati DJ Jacob Mutuuze ye muntu alumirirwa omuntu omulala atasona kwesooka kwefaako because nange abankuza abampeerera baali tebamanyi tibali family yange bali bantu balala mulimu Mr. Patrick Pitatule omumanyi wa Simba Telecom mulimu ba Bob Kabaniro omumanyi mulimu Charles Mbiro omumanyi wa MTN mulimu Semu yali ene banji nga bonna banene because kyanyamba grabbing a shoulder nti kubeera ku street kwa nyamba kubeera social mu bantu so kati abantu abo mikwano gyange era gijamperera nga bazadde bange banvuddemu nenfuuka kino kyeni because of them abazadde bakuvaamu batya kuva mbavaamu nga ndi mwana muto ku myaka 8 nalina effujjo lingi kati obula nti ebiseera bisinga obungi saganya omuntu anyiiza abanzijamu ekintu kyengezako kukweka nganza omuntu kati mumbeera yange gye nakulyamu ya street yali nyangu yali nzibu mwalimu tocha z'amaanyi mwalimu kwisibwamu amaaso mwalimu ebintu bingi so ebintu ebyengezako kubibikka kyova asaaga nnyo okubeera muntu asaaga saaga nnyo okubeera muntu ajerega kubanga omuntu ayinza okunjerega nga ye ajerega bwe nenvaako kati mu kuvaako kwange mate mala kulaba ku musaayi okulekera because kinakulamu ekyo kinayitamu kyali kinene so mbeera nnyo nga nedda abiriza nganza omuntu mbeera nzekka nnyo okusa ebiseera ebisinga obungi because saagala nnyo kufuuka buzibu mu bulamu bwa muntu mulala Jacob nga tetonnamuwuda ku Dembe FM yatandikirawa myaka emyaka 22 ng'oli mu media nate sinazaalibwa before twaliri naawe Jacob yakolako ku Simba Telecom Jacob n'akolako Simba Telecom Breeze Video Library Jacob yakolako mu NFL Jacob yakolako Toto Imubende yakubakoza abantu wangi nnyo so media jingiramu nga mwana muto nga kamaliza mikaaga nayingira mu media nga ageze kola yakisoka gena kola course ya bajita batya ngira bidobejira ne course ile kwatagana ku how transmitter was learning obuzayo sajimana akona jimana kubanga byanyiza kwafira ko omuntu gena ninjagala nnyo kyali wange kokoza mukazi yakwana mukazi gwa boss waffe bayi omukazi yakwana mukazi wa boss wange kyali wange yakwana mukazi wa boss wange kati boss wange ate bali babera ku switch ejjaka amasanyaze zaako jibamutekera kama sanyaze nakwata ku phase sweet natema so nembivaamu nembikyawa nenyingire bya media kyabi nyingizamu nti naina passion about music ate nambeera nnyo musako za music deviate yawo so nenyingira mu bintu bya media deviate one mu Kampala eruzira siberanga iruzira musajja ali mu Kampala awo mbadde mu Kampala nakulya kibuli mutajja kibuli tibo kibuli kudipa kibuli mutajjazi gayaza ku mukaaga
Wakaliga Natete mu Kisenyi bye byalo Kampala Road then Zana olwo dembe no yoko tusinzo okukulira ojingira oti dembe njingira mungo omuntu nga intern agenda okusoma about transmitter ne production ya waves. By then nali student nga nakafuna akawala kange kamelisa onajingira muawo mba nkola intern yawo ekintu nekipalizo okubeera nga nyingire bya media. Good enough nti wenajingira dembe yalina abantu abamanya bangi ate nga bakuba ebikono ng'omanyi media zedda nti okuyita okukakasa omuntu alina okubanga olina okutoba ennyo okukola ennyo. So nali mu bundi eyo nga banoonya silent DJ. Silent DJ muntu abeera ku radio nga takola tayogera neyakuba bukubi music ninga kisa applying ne ba applying na bampa nina mane myaka 2 oba nga tebasasula ologendo ku applying nga ebidongo bino bimanyi yali passion yange nali mbimanyi odo muchakozesa PC DJ Red nali mbimanyi naye wakwanga kye kintu kinali sagala nnyo because kyali mu kusomozebwa n'okwisibwamu amaaso because ba DJ dabali babawa respect ngokola sinye kanana lunaku kiro kiramba nakoleranga 10 ne bannenyisa nenzira ku 5 nange na record kati byebintu byabintamya so bwena bivaamu ebinenyingira gundi nenga bateni nokubera radio presenter atate ku radio nani ne bilira bwe bilizo okogera because I was a silent DJ nga kye kinsasuza okubera silent kati kwogera ku radio ne bilira nga bwe bilizi ekyanyama mu research ntani ko ku reflectinga nobebuza waliwo musugi wa guy bamita DJ Jacob mutambuze bayine ne mutambuze because nali nkola emisana nga mpali pots bintu bigudde ku kyalo ekibi kiwe bitu kati mu research na nega tabakifaako umange chance yote na kutuka kubera something abantu baba kutwala balaba nga ataida mugaso kunsi bakulaba nga passing a time but time wetuka bana kukuteka kama zogamba so walo guy by then yali PD bali mu mtawiri ba force na mpasho Friday yali kuliba messe bontwe bali bagita Africa corner kati messe bontwe yagenda nga shake eri about kuba music Africa twali kyamanyo kyalimu so nganzo omuntu nali creative enough nenganto we need to create ekintu ekiri ekyenjawulo mu shenu because nze omuntu akwata ekintu nga njaga kola ngeri jempulya nti ndi comfortable atenga kiso okuntunda mu next capacity dako so Messi Bontu yava ku show netali ko gikola nakiro kolanga muri mu she ekintu kibulamu nifuna bachali bange mwani mu Lwasama then yasindija ali ku CBS Lwasama ali ku Metro bane ku Deuta yavako batala muchaza ku Deuta so netuya show shine becoming a massive netufuna mileage netufuna sponsor by then Airtel nga cheka ku payroll nga feba brand ambassador mwantu akyakabi nnyo naye nga omanyi ntino joko mu kufuna pitch yokubera omumanyifu nga totegekedde kubeera mumanyifu okola mistakes nyingi mistakes zokufuna abakazi mistakes zokusula mu bbala kunywa mwenge kutaba abantu kitiibwa kutwalira waggulu eri waggulu ng'omanyi nti erinnya kyekintu ekiri awo kyuga nina erinnya buli mukazi na okitegeera katonda najja akinzijjako myezi 8 nenzira ku 0 senega zuweddewo erinnya liweddewo management yajja nekyusa bamita jo erisabi nakyusa buli kimu yatandikira kunze because ayina team eja ayina okutambula nayo ajje abawe emirimu kati ffe bakiyenje batukwata kukona tibatukwata because we are doing bad show ya physics ku shares alizitunda radio by then yali yoba number 3 yali yamanyi bajjadanga yajiwulirizanga nnyo ate show yakola abantu bangi nnyo yawuleta abantu okufuna ability yogera ku bayimbi show yakola bangi ba media personality kati abaliko kali sawa zino yayita mwabo yateri muntu atajiwulira ke show kubanga bachali bange nabagamba nga mwantu ebintu bino tubikola naye tujja kutuka ekiseera ebintu binino bantu balaba bikole show yalitanga bani esazo nga betuulira yayita abantu bangi ba James Proper ba dictator Maka bangi omwami bakasukwa bona bangi baka abantu amala kufuko wakabi toza kujukira lupuso jaiti dofu okitegeera katati kiri munnacha mu bantu ninza ate siri bwendo
nze buli muntu yena yali anyambyeko mbulamu bwange nzirayo ne mu meeting ne kakati ginasula ngaye mu kisenyi ginasula ngaye mu kisenyi ngendayo ne tukiriro yo mukyala mu Somalia ne yandaga yantwana ng'omwana we yona ginayite eyo bantu benabba ku mukaga gayaza banyo okudembaga mwana ngobanga mukaga eyo nali mubi nali wankugambe nti nalina ekintu ekinja like nga bano nga bana ba street aba face oba yes the division way naye ate nze ate nalimu ekisasasa because engege nali nkuliddemu ko mu maka galimu eddiini kati nga nalimu ekisasasa bakifeesi bali ng'okunyakula ensawo y'omukazi n'omufumita ekiso kikyali abamu bangi baafa mikono gyange bingi baafa ebiseera byombe bwe yajjaawo masasi bangi abamu ojjuka abavubuka baali batera okukubba banka kati baali bakyaliibanga abo abamu babeeranga wabbakuli betwatubeeranga mu ggwanga baali bakulu emacuwa enafu kutusinga ate nga batuwa orders so embeera entunya abantu gyenvudde wange omuntu avudde mu mbeera tatera kuterererawo kiba kizibu okuvaamu oluntu olwo kisinziira tani kyekiyingambe nti nze okwewala nnyo abantu ate siko mbeerako nzekka because mpanguluka mangu nyiga mangu ate omuntu wankola ekintu nze mba ndaba omusasulamu kuwulya nti ompewedde nga amaze kweta musayi so the best way mwewala nenga mumanyi kamwewale mukalulu nakunalinyira kukola ekintu esibifo ekyobusi waliwo social media gundi gya posting ngawo yali na live vako ebyo bya Bobi Wine mukalulu navuga emotoka yange esibifu neteka mu baati ennene nga ngenda kuddemba awo nkube sendi kasuku ne bakyaliibe emiggo mbatte badda ku ledio mwana banjogerako Jacob yabbya akalulu Jacob yakoze kino mwana ku ledio kwe nali nkola ku Uganda wano kugundi waliwo program eyo program kyabwe kyebabeerako eyo ka ledio kaabwe eyo mwana navuga emotoka yange nengenda kange ndagako bakyali bano kikyendiikiza kiri bantegere nzaani nenkwata baati nene ya kyuma kwanga dembe njimanyi nga mayinto Jenkins atula wali oli atula ali asembayo nga ngenda kusokera ku Jenkins bo mugagweri nzire koyo musote sote yenna nina tuuka mu parking yao nsibe ngato zangu zinyweza Melissa nankubire simnaga daddy tolesewo mmere waka sensi yange ne yokedde engulu kwange kin Melissa ye muntu anzize engulu nganji ngamba ngende wagulu eyo ngole kino kingendo okukola Melissa muwala atwese ku myaka ejyabavubuka okusumbibwa ngende luzira buli muntu nagamba Jacob tujja kulabira omwana wo mbadde nayo kuva ku mwezi gumu baawo munsuulira afuke ekyokulya kyensi ningamba Jacob omanyi leka Katonda akulwanira entalo singa moment eyo simuwalanga kuba simu singa saazo ndi luzira ebyaddala obutakulimba okutta omwana wange sensaazi nali nsazeewo SB4 tudda ku mpewo nitwogera bine betwogera nga bannamawulire bati abantu betwogerako bantu balina omusaayi basanga ffe bafanga ffe SB4 natuuka nga njagala kutta muntu because ayogera ekintu for the sake of nti nafuna mileage oba nkube oba ino omuntu gwawagira obanga bakuinako tetuganye buli muntu mukalulu oyingira mukalulu obako n'omuntu gwawagira nogwotawagira kwanga mukalulu wenkuwulya tocha gye nayita mukalulu yali y'amaanyi gevira ddala wenkolera natuuka mu nfuufu awo omukazi nagamba sironda muntu muwesitana abawesitana mwatutama naye nga gakatuna mu ggulu saayagala kubeera muwesitana wasitugera newesimba wammwe ekyanyamba SB4 yali antwala akaguddeyo munda nga mwalimu abawala aba mu nnyumba ye nagamba maama ndigovuma bagenda okufuluma nga Jacob nzaali banenge Jacob omutuzezeke waffe nabuuza ate ono tulya ku lunaku ku ddembe ku Sande SB4 tomanyi nnaku nasanyu linayitamu abaana ne bankwatayo bati ngoma okukwata nga gubalaba serefi neziruma olalabyeko star omuntu makukwatayo grabbing naga nti mwana tukuwulya mwana nina akakiripu kange najjayo kakiripuko omukazi yaswala nangamba ononsonyiwa mbadde sikutege nti gwe Jacob nantukuwulya ku radio gwe Jacob omuntu kati ate wano tuwulire mugamba nedda tekyaba otulinnya lya muntu omuntu sooka omuwulirize kyakugamba kyanyamba nempulya nga omanyi okutikula omugugu
omuntu nakuvuma nga takuwadde opportunity naye singa abaana tebaliyo mu nyumba bawalabe moment eyo yali badde etya kubanga moment eyo yandeetera ebiyengenge mu maaso nga ndaba omukazi aninako obukyayi because ndi muwestana aninako obukyayi bwe sitamanyi bwe sitalabanga nako nga abantu bensinga okuyamba ku radio sifa ku kabira oba oli muki ko nga manyi nti tuli bantu naye omukazi yayogera ebigambo nimpulira nga nfa mu mutima nga ensi bwetu bwetuuse niraba katonda bakozesa amakage mwennyini okwogera ebigambo nga biva mu baana be yakera ku makya neyetikka mu lubuto emyezi 9 era kati yafuuka mamange mukwano gwe manyi gendayo yanonda ate yakuba akafaananyi nga nonda akampereza abaana be okunkakasa nti no kiri yakijjawo esbufu tocha gye nayitamu nga nze omuntu teri muntu gwe sola ginnyonnyola agitegeera okujja nga wali obaddeko mu kalulu natuuka awantu ng'omuntu ampalana because siri muganda jasirinya abantu bonna be nali neesimbyeyo baddisani baani bonna abaana beeno bazaaliddwa ku kyalo baana ba ku kyalo n'abantu be nali neesimbyenako nabo okuva kwasooka paka abantu twali mu 7 mukaaga twalinga 7 awo bonna baana ba ku kyalo nze eyajjako ng'omupangisa okitegeera kati moment eyo ngo ezana wenondera gwe nesimbye nawe gwe nonda naye mwana wa ku kyalo omuzadde awo naye ng'oyo mugumu nekyansi ngaokumpa amaanyi be bantu bezana kumpa akalulu nensinga omwana waabwe gwe bazaalira ku kyalo okwo nengamba waawo kubanga zana bali bamanyijjako bumuye muntu alina kyehaliya kyakiteeka mu music nagenda ngaakuba music ayambala bubi munamawulira abeera mu bintu byakulwana mu bayimbi okitegeera nga sisuubirayo nti zana era nga kyekyalo kyeŋŋanda zana sisuubira kubanga zana nkuze bandaba nyambala empale nga balance jiini tekisoboka naye zana polling station kwe nalonda nagamba waawo kubanga nalio nga basoma akalulu nga bakabala omala okitegeera nti abazana bakuwadde akalulu ate nga toli mwako limupangisa kyakuyiga ki kyewafunamu akaseera ako ekyokuyiga kinasooka okuyiga mu byonna byonna politics erina okuyiga nti endowooza y'omuntu nkulu but gwe kaluluko nga gwe akaluluko olina kabaka kwako kamu ate n'ekirala nti abantu bonna bogenda okutuuka si buli muntu ndangena kwagala njaka kuwa naye woovaayo ajja kwogera birala ekyokuyiga kyenayiga nti okusooka okwekkiririzaamu kikyoli aye nekirala obutakeepinga busungu ku mutima because obeera omukulembeze olina okubeera omuwulize ate omukozi atwala buli kintu kyonna process eyo yanyamba okumeditatinga mu nze nenfuuka omuntu omulala so nkuzayo ku leedi eri gyenkolera bantu bangi nnyo ku leedi okubankubanga bakozi bannaye nga simwinako kikyamu sina kyenalimuko nga n'okumwogerako simwogerako because nze muntu ajja ku leediyo nenkola oba ombuuziza nga gwe bosi wange oba tombuuziza gwamanyi nentambula neŋŋenda siringiriza mulimu gwa muntu era siteeka nnyindo yange wetajja thats me nkola kinyamba ekitanyamba sikinoonyereza kere sikiyingiriza ku myaka gye nkoledde ku rediyo okwo kyannuma nnyo okulaba nga rediyo gye nkoledde emyaka gyonna abantu abagizzeeko nga just bagizzeeko recently wano nga bebali mu kunnaanyisa nga tebamanyi ffe twakeramu makye netusitulwako embuzi bapulizena nga tugenda okugaba bugaba embuzi twagala dembe gendeko mu research bira nga tebabimanyi byetukoledde n'omuntu nadda ku rediyo kumuzinda wokuvako n'aguddako n'akuvuma nogamba ate nga babosi baffe gye bali nga bawulira buli kimu kati nze Jacobo nze muntu alwawo nnyo okuliakitinga because manyi obusungu bwange era ndwawo nnyo okuvaayo okwogera wanjogerawo nti ngaekintu kinnumye nnyo era nasirika nengamba omanyi the best way kangene nkwata abavubuka bano mbalage nti ate ndi musajja mukyankalamu wenatuuka awo mu parking parking eyo tutu nensiba engatto zange bulungi buutu kubanga bonna nali mbeewulira teri muntu ansobola kuntisa ku bonna teri muntu wemba nsazeewo ntukola kintu teri muntu nkubulira kino SB4 kebe mundu ng'oginsonzeemu nga ngambye
nsazeewo mmala kujjako musaayi okuwulira emirembe mu nze nengamba ngenda kulinya mu studio kyensookerako najjegizi ye munene mukuba omuggo ate ngenda mukuba point gye mmanyi tasobola kudda ngulu kwanga nkimanyi wokuba omuntu n'omutta natadda ngulu baabituyigiriza mbimanyi nkwate olinga njagala omumugimu wakaba abeere n'obulumi obwo kati ate oli omulala kasukuye naye mpala ye nga aliwo okujubisa nga njagala afuna obulemu naye nga bonna abateba nkwano bo bali bakyaliwo si bakyali bange ekigambo kyali kigambo kinene SBF ekigambo kyali badde manyi nti omuba mu industry yemu mulemu gwegumu SBF ekyo twakirina edda ngaffe abasookerawo ddala naye kati muligimu yamwe temukirina SBF owulira nnyo essanyu okandi Jacob bamutadde ku mawulire nti bamubanjo babako kubanga munamawulire munno awo nenyangwa ne kamera oyangula ne kamera ne Jacob abanoonya kalo tosobola kujja na kamera kubanga bwe banamawulire kati mwe abaliwo mufa ku likes ku views ku ki naye afedda twalina solida nga tosobola kunvuma SBF nga tosobola kukeera kumakya kunkubako story ya kisiru ekyo kitwali tumanyi ngaffe ne kati mmwe ligimu yammwe eno dekedi yammwe eno mwe mwina engeri gye mutwalamu ebintu kubanga oba njogere ntya mwina bakabampane mungi kasita oyogera ate mumanyi nti omuntu atayogera kwanga nze nina ensonyi mukamwa naye nsi zisobola okuggwawo nze abayaayi bavuma mwana wange kisitakola nko nenvuma Bobi Wine nenkwata live yange nenkwata kubanga nange nsobola kikola nsobola okukera mmakyo nenfuuka buloga avuma obuvumi nsobola naye neerekereza ngamba no I'm a human being. I have to respect another human being. Mwe kitiibwa tusakira macha kuvuma mwana wange because nti siwagira wagira onsengejo nga nti mwana wange namukwata ne mulepinga ne musiga sirimu because wagira Bobi Wine nga naye ayina abaana ewuwe ayina abaana abawala ewuwe ebirango omuzadde reactingirawo nga sikwata nkona subi moyisa mu kamwa kange mugande subi kino because mpo mwana Bobi Wine ekitiibwa go wange tomwa kitiibwa because wagira people power fuck naso achikirize ekyo ensi ne wuninkirira naso achikirize SBF omuntu atawakitibwa mukazi na mwana kunsi kuno abaka ekizibu kuwongo wale ekiso kina rights zaakyo kagamba olina okuwa ekitibwa omukyala yenna mu ndabikaye olina okuwa ekitibwa omwana omukyala ebintu bibiri ebyo biraba bya muwendo mu nsi ffenna tukolera ebintu ebyo ng'abasajja era osanga omukazi yenna atawa mukazi munne ekitiibwa atafiringako nnaku ku mukazi munne n'okwata ka video ka mukazi munno nga bakatadde ku lutambi n'okanayo n'okatambuza n'okwata video ya mukazi munno nga bamuvuma ku social media n'ogitambuza ng'oli mukazi toba na bongo because ebizibu by'abakazi bifaanagana lero ojja kutambuza akoli nga ali bwerere naye bajja kutambuza akako kubanga omukwano guli fane gusula buli muntu yena mu love ate guleetera omuntu okukola ekintu ekiri weird. Okay, tuli ku SB4 media tuguse ensonga tuyene Mayor DJ Jacob Mutuuze madde nga mumusaba nenga nyongera okujjukiza nti no buli Sunday tujja kufuna ngayo show nga yono show tugitumye Love Point nga abayita mu bizibu by'omukwano tugenda kubanga tulina solution yammwe abayita mu love eri single abasingo nga twena mwagalwa nga wali agadde okwefunira omwagalwa nawe tujja kubeera nga tukusolovinga mu nsonga eno sheno tetugenda kugabanga buyambi wabula kuwa advise oyisote mu kizibu kyoyirimu dadadada mu nsonga z'omukwano abasinga DJ Jacob mumulabanya mu butambi ku TikTok okwo ng'abuulirira era yensonga lwaki munoonyezza tulabenga tubakola profile twongera mu nsonga z'omukwano naddala mu ggwanga lyattu Uganda nange akazibu kalavu nkamanyika katonotono tujja kubanga tukozesa obukugu wamu n'abakugu abalala tulina bannaffe abalala bajja okutweyungako tubeere nga tutambuza ensonga eyo empolampola. DJ Jacob oli mufumbo ekigambo bufumbo kigambo kinene ate si ekintu nze kyentwala ng'ekintu ekikulu mu bulamu bwange ekigambo okugamba nti olina omuntu gw'oyagala kyekisingira ddala okuba ekikulu
because abantu bannyo bali mu bufumbo ne tubalina mirembe obalaba ne tubalina mirembe era tujja kuboogerako waliwo ebyabasumbi biri mu maaso bigenda mu maaso okitegeera so nina omuntu gwenjagala niyo omuntu nakuwa omuteka mu mawulire gye nakoma okuteeka omukazi gwe nali singa okwagala gwe najja ne ku social media nasoka ku love gye nasinga okuwangala namu namujja ku social media tosobola kikkiriza naye nga mukwano naye Facebook yajja nakomentinga negative ku posti yange manyi na tendency omuntu wanvuma ku Facebook ngenda nenkebera okuva we yatan joininga paka wanembuza wachanvuma oba ne munonyereza that is my tendency kati omwana we yanvuma ne mutunya ku profile pinga ndo mwana nanvuma so amwagala kati kamulemereko ge mukazi simanyi kwana mukazi gwe nakwana kumbula mu bwange naye wana mutiba ku Facebook bayimbi banje bamukozesanga ekyo kulwanyisa jendi katenga sida mukutimba relationship yange ku Facebook but yabamukozesa bataba wala kayimbi kaliyo kali yuke kamu kuwana nkauza ngina kubifinga nako wana akala bingi kati omuntu obeera mu limelight nti abantu basobola kera kumanja bakwata anteira ne bamwagala nga bagala omunyiize odde ku SB4 media oba yonna gyokola obogereko bubi bo abatunda because mu mawulire teriyo gulire B yakituufu teriyo gulire B era nasanyuka nnyo omuntu wange ajja kuba yabba akalu nasanyuka nze gola nagamba katonda mga katonda nje laba ologenda bakubate no by the way SB4 yes nange nakikola naye nasoka kusaba nasoka katonda mga katonda bampita kugizibwe Jacob ninjagala otunde erinnya lyange mbantu abantu bamanyi DJ Jacob njagala otunde erinnya lyange mbantu embwezo zakola ka video sasoka kitegererawo nasoka nenvako waya bubi nnyo nenkuba emmeeza pako nezijukira nga nasaba katonda batunde erinnya lyange maybe kyekino naye ate kiri kyakalulu kyayitirira nempulya nga nfa so relationship yanajijja ku social media because omukyalo wamufuna ku social media byakama ku social media oba byagenda kewala relationship jinasinga okuwangala mu 10 years the swanga zangoles 10 years mama Melissa byali byasomero fona tulo kanengera mu dormitory ya mama Melissa ni traveling at good time lawa ndo ansa bikundi weva mama Melissa byali byasomero mwazo ka mu dormitory ya balenzi nosala ko muyaba wala mje bale kale ande jinga ngambe nduna efujjo lingi era nakusinga kibadde kisoboka bazadde bange bannemererwa omusajja gwe bayita Patrick Bitatu alina mukazi wa mitakalo Bitatu yampita mu office yena ngamba I'm not your mother I don't know you but I'm giving you a last chance bakugoya amasomero agasuka mu abiri ninkutereddeko omubiri ng'omuntu ayagaliza omuna Uganda abere bulungi niyo baddamu okugoba ku ssomero toddamu kujja mu office yange n'okusala school fees olonga bakugobera ki school fees nkuba abasomesa baba nange nkwana abawala nakola ebintu bingi nziba ebintu fene ngoyo mu kuchalo kati Kampala SS bangu bakuku Kampala SS lwaba wao nakuba teacher ejinja musanyiko wa ne bampita ne bakula asembo sagendayo ne bangoba nekyanyumiriza mu ati mwana era nzalawa amansanga nnyo omuntu kunzala wamba mpangulula ticha danzala wannyo ngate alaga nti wakabi nnyo ati ngere kisanya eyo girabe eyo Kampala SS weri w'abantu bapangula okufu mwana kati fene tukola mu mulimu tugande kwa nzi kamusookeko ne mulagallo olomukubira ku ssomero oba ku ssomero bachali bampayo Jacob yakikoze kwa baba tisatiso bagoba naganze bamungobe ne bantwala muddala ne bangoba ne bantwala muddala ne bangoba masomero mukazi ngamba I'm giving you a last chance of a lifetime because sikumanyi nakusanga ku street ne njagala okuyamba ng'omwana naye kireka tojja kuwulira bazadde bakulemererwa naye nzitogera kunnemererwa nkuwadde chance nesembayo wenkutwala itukoje katikamu ate bana balonzibo teri monza so akuleka nawa so nangamba ngera kutwala itukoje katikamu kasite bakugoba todda natukala itukoje katikamu mwezi ogu
ne bangoberawo ogu andi ndoto zanjirayo bangobera nga nti it's okay mungobye olwedde nalina ku busente bwange omanyi nakola nengenda maswita SS okuligestalinga ntuka ku maswita SS nga ndaba ngenda genda muvadde mu kisula ate ngenda kati opposite maswita SS waliwo technical bajita maswita technical ngenda okutuuka maswita technical nga wali ababaaya nganze nengamba wanate sivaawo nagenda ku technical kuteeka eyo ate bali babaaya nga bagwa muka bali abaana bali bo basomanga n'obutayimba bali bakuba kati emaswita technical eyo ekyanjagazaayo balina embeera za street nga tusala tugera kukuba ticha tumukuba bamanyira kusanga ko maswita town bakasala yes teri mbantu ku kyalo kuno kusala kudde eno nga tulina kituukiriza banena tukere nga tukole funye ekachiri wajivayo 99 nya zijja ku tekinikawo gondeza mupiira waliwo wetwalwaniranga teko ngetera nnyo kulwana ne katikamu birali awo nga ffe tuli yawo nga tuli batabu natuka ku tekiniko ngamba wow sorry obi wange mfunye amakama tufu tekinike eyo twakole fujjo manyo kole fujjo nga tumanyi okusala ko sene tugamba teri muntu agula kintu ne kiba nga teri muntu ajja kugula kintu mbo muntu kubya mupiira mungene ne kubonobone busatu tubaleke nga masinika amanyi okuki nga tulina bakubba emiggo mutuwe obubonero busatu twali batabu nnyo kati kabamala yo mwezi gumu wagenderayo master chistu yaliyo negeserwa kategeswa liyagoba siwe cyane ate kubanga yango bakwana sinabba mene yali musajanga muwanvu bwati nga musirise nenga jabusi eyo bangobera direct nga masigenda kugenda kugusaba muntu mulala mu somero mukazi yanga be kasita ngenda ne bangoba sida mu office ye katabuta luzinga mukazi oyo kangenda awalala era nze mu bulamu bwe amanyi natuya kugundi light college katikamu yecha amanyi nakola natuya light college mwisi sije natuya oteko jojo wamala yote namala yo ate kyamunete okumalako technical nti twaye tufanagana kalitaka z'abantu alenga n'abasomesa batutya okitegeera naye gye bakoma okufuluma ate nitandika okukyuka ne baleeta n'abasomesa abapya waleeta abasomesa abapya kati ffe twali ba third year ate nga tukyalina nga tuli batono technical negera ng'ekyuka bwetu kati pako yakyuka kati nnungi tusanga obwana buto obuliyo nefe ku mijimu yaffe jako bakyuka atya okuva mu mbeera ziri ez'ababaaya I think okutuuka kati nga tumulabira Melissa yankuza mulange yankyusa mujja kuteeko Melissa mama ina mujja kuteeka eradde mama ina mujja kuteeka mikini ne katika mwe tusobola kujjayo omuntu n'omu katikamu wali walungi kwa wali wabana abalungi abawala balinga bangi nga balungi naye nga somero ekisulo ky'abawala kiri eri ndaba nnono kale ky'abawala nza kati no kakubulire kale ko ejeyo wadamala mwezi gumu naye mu wiki yasooka oloka baby kinakwana wiki yasooka kakabibi kakabi wiki yokubiri nkatwala mu center kalwacheri wange lava mu center maswita wakati nenga ina kalumu nakatwa mu room nikagana okumpa ebyalo yago baby mwana oyino bimpa nampa wakayisawo shia twatolokanga kati iki ngandi nze unali ntuka abantu kano kufininga for ni case ngebintu bibizi nzirawa wananyingira akalu woni case ngabankubya akalu nzizako ki buli kimu kyenkwatako nina okuvaako nga muwanguzi sisemba nakyo never sagala kusemba na bintu nzi sisemba nakyo yoyo olwe katikamu kubanza nzika watwatolokeranga mu boys wing bainanga kituli wanga kasasi wala wali akasawe utatuzanyira volleyball anti awe walinga kituli akati awalinga we kituli katato muwala oso mujjayo ngaze kusaidia boys wing na afuluma bulungi nnyo ate still omwala so mujjayo ngoyise kwa askari jukanza nina na amaja wegali ekyo mutwalo sebo nga kinene okiwa askari walinga yembwa ebona kati gochali ku masulita nze natoloka okugundi camping sawa
nga bayina security camping ngisanga ba street kid yabo bakutwala yoko eyisha ne just mbamu ebintu byogamba for the sake of my life ahead because politics omuntu akwate naku jojo yite najukosa ngecho kulwanyisa neza ndi proud omuntu akose ebyo kulwanyisa byange ebyafayo byange mbampulira bufundizi sanyu kwanga obato manyi waje nava mba nayita mutami okufuka kino kyendi kati okubeera kino kyendi n'okutuuka kuba nti no nina emirembe n'okuba nga nsobola okugera naawe SB Phones onafu nice wa muntu respect ngono kujja ntonjogere nawe SB Phones olimini ngamulisizawo ngamulisizawo nditukola mu media yemu okola kugundi tuba tunda mu mpala nebi ngasagala so that is yenzoyo okay tuko SB Media tuguse ensonga tulino mukuru Mayor DJ Jacob Omutuuze nyonga kujukiza Tata Melissa nyonga kujukiza naffe abaziwa and Sundays soko leo kalango kana kalitini nnyo then tukomewo. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Okay, ndoza banna fabo balabye Ziwa and Sons bekwate tujja kubeera nga ojusa balina ebintu ebiri original atenga bya mulembe nnyo tukyalina DJ Jacob Omutuuze Tata Melissa Mayor Bunamwaya Division. Yes. Mukulu no mukukunyo mu nsonga z'omukwano lwakuba nti leero show yaffe guddewo okubeera nga Kigula Luggi tulina okumumanya tumanye yayingira ta mu nsonga zino ez'omukwano ate nga si mufumbo. Waki mukuliza nnyo ekintu kibu omeka kyekiri anti labayo ekirete Uganda okubeera ng'eri miserable ofuna structure za Uganda omuntu ayambala essuti gwe wawe ekitiibwa naye ng'ogenda wajjako essuti ezo akakatona mugulu bintu bantu bannyo bambala amasuuti nga babbi bubbi balimba ensi bantu bannyo basindise mu parliament yabo nga beefaako bokka na famire zaabwe naye nga tebafa ku bantu kyogamba nti banyinya bali mu bufumbo naye nga tebali happy ebyaddala tubiddeko nga gwe nawe noli mu bufumbo naye nga tobweyagaliramu bangi bali mu bufumbo oba bali mu relationship naye nga tewali ssanyu nga teyeeyagala nga ate yeegomba omuntu ali single ate gwe kyawuza bali mulimu abantu abamu nga bakola ebintu kusanyusa bantu nga tebakola bintu kuva ku ntobe y'omutima gwabwe ng'oli yagwa mu mukwano olwokubanga bamaama we bamugamba va ku lujja otweteredde omukazi otweteredde omusajja nga kyekyamujja ku lujja naye ng'omuntu yagendera nga tamwagala nakiwa kusanyusa bazadde be ne mubaamu oli yagwa mu mukwano n'omukazi gwatategedde kubeera naye kyavula nti ebiseera ebisinga omuntu wafuna ku ssente afuna omukazi gwategedde okubeera naye lwakira mufuna mu bwavu obwavu bukuziba amaaso ebyaddala obwavu busobola okukufoosinga okugwa mu mukwano n'omuntu gwotali sapozi kubeera naye ate obwavu busobola okukufoosinga okwebaka n'omuntu n'omuzalamu n'omwana oba naakuzalamu omwana nga tali sapozi kubeera mu bulamu obwo waliwo ebigenda mu maaso ey'abasumba mwanasonyi bireetamuko naye katubyogereko naddala tutandika ku bya Pastor Bujingo ne mukyala we bangi bavuddeyo nga bali ku saidi y'amakula abalala nga bavayo nga bali ku saidi ya Teddy bali ku saidi ki omanyi bonna mbamanyi Pastor Bujingo taata wange mama Teddy taata mama wange omuntu gwe mbadde simanyi nnyo nali mulaba mu distance mu bintu bya Gagamere eyo Nyamakula naye nze kyemanyi ku kintu ekiyitibwa omukwano gwe tusobola gutegeera tagulimu okujja nga gwagulimu gwasobola ogutegeera kati buli muntu yena ajajinga Pastor Bujingo buli muntu yena ajajinga mama Teddy
tomanyi kiki bayitamu okubajajinga omusajja atukira ogamba kiseera nti nyumba yino njiresi n'omukazi watukira ogamba nti omusajja wuyo mwagala akomewo wabeerawo the hidden force eryawo the best way nga towulira mirembe mu mukwano gw'olimu mu mukazi gw'oyagala omusajja gw'oyagala okumusabirira okufa amulese n'agenda asinga kati Pastor Bugingo nganze y'omu ku basajja be nalabako nga talina ssente y'omu ku basajja be ndabye ko nga alina ssente ese ne zikyusa omuntu naye era still kyolina okumanya nti waliwo ekintu kye bayita omukwano nti omukwano gupitinga all odds ebintu Katonda by'atonda eby'omugaso oba eby'amaanyi ku nsi okufa n'omukwano n'obulamu ebintu ebisatu by'amaanyi nnyo kyova wonto omukwano gusobola okufukamiza omuntu yenna kabe president kabe nga alina obuyinza obwenkomere kabe nga kabaka bumufukamya naye ekikulu kiri nti weguggwawo kyekiddako ate omukwano nga guweddewo tugufosi nga ntoguzaawo because oguza guyinza okutwala obulamu gwe kutuloga atabulimu so okujajinga no commentinga no postinga no yogera bikimu kyoyagala okwogera but bali bagulimu bagezaako ne bazaala omwana somusi babiri bino ne bigaana kiba kitegeeza there is a hidden agenda fenna third party zetutamanyi ate kiriwo Teddy yagambye nti no divorce era twafunye abaze team no divorce banji nga baleko side ye omwamakezi ki nze nganze mama wange Teddy mugamba kintu kimu kyokka wabanga ayagala omusajja omwagaliza ebirungi ye tata w'abaana be takirabira omukazi yenna ayina amaanyi mu bulamu bw'ensi n'obulamu obutaggwaawo omukazi watuuka ng'ekiseera n'afuuka maama aba ne powers ku nsawo zo paka bw'olifa ekikuumira abasajja abasinga obungi mbwavu be bakazi baabwe bebaka nabo SB4 ozala mu mukazi omwana n'omwegaana omwana omukazi nakkolomera obulamu bwo bwonna notategeera naye omukazi yenna asobola okwesonyiwa ekintu naga nti omanyi kankirekere Katonda nnwanire asinga kikinga ntukakanga omukwano mu Babuli bamu omusajja gwe bayita Jacob yawasa omukazi nga tamwagala naddayo n'akolera omukazi owokubiri n'omumuwa niira sitiri omukazi owokubiri gwe yali ayagala ni Katonda gyali mu bintu byonna Jacob omanyi kisinga okuluma ng'omuntu okayagalira muntu yozo I know kiruma but tekisinga bulamu obulamu bulimu ekikolimo bubi n'okwagaliza taata w'omwana wo ekibi oba mama omusiru yoyo atasobola kwawula kirungi na kibi mama omusiru yoyo atasobola kutegeera nti wano omukono tegukyaliwo siga nti mama Bugingo mu busiru just nkuwa picture ya mama nti mama yerekereza ate mama asonyiwa omukwano tegusobola kubeera bitali ate wosensinganga nti bbaawo obufumbo yabukuleekangamu bw'obulimu wekka omulekanga n'agenda ekintu nokirekera ofaga waayo bwotyo omanyi essaawa zino ensi ekyuka ensi bwekyuka nga gwe mukazi tokyuka oba nga gwe musajja tokyuka obako ne problem kati mama Teddy nze kyemusaba aleke tata w'omwana bafuna emirembe aleme kufuuka kizibu aleke makula yagayira muntu yes aleke makula afune emirembe omanyi Katonda si musiru SB4 buli kimu kyetukola kyategekebwa Katonda bw'oba oli muntu mukkiriza ng'okkiriza nti Katonda gyali buli kimu SB4 ekyawandiikibwa mu bulamu bwaffe kyatendekebwa Katonda nti Katonda yategeera nti no mama Teddy aliva mu bufumbo obwo Katonda yategeera nti no makulu alijja mu bufumbo obwo olowooza family ekifaananyi abaana bagenda kufuna kifaananyi ki nga walaba nti tata yalinge waka nga bakomawo ne bamugwira gate bamuwa ku kacaayi nga sawa zino aliwa waliwo time wetuuka nga tekiri about baana boozadde nga kiri about kusanya oli nga gwe omuntu SB4 tosobola kubeera mu stagnant relationship nga tofuna mirembe n'ogamba kankoze abaana kamberero abaana naye nga gwe muli ofa yasanga ate abantu bannyo bafa ebirwadde nga teweebuuza bafa ki naye nga bambi yagumiikiriza omuntu ayali omukyamu bulamu bwe
kitwala banga kyokutegeera patanawo nti relationship eyo tegenda kuwangaala. Ebikola bya patanawo kintu kikulu. Omuntu yebikaka atya lazima somehow akulaga true colors. Lwakwanga obeera mu love tusobola kutegeera kala z'abantu betwagala. Ate obeera mu love ekuziba amaaso n'otategeera. Niyo obanga omuntu omwekkaanya ng'osobola kusoma memories zemucreatinze n'omuntu gw'oyagala. Because ekisinga okuluma si love. Memories z'ocreatinze n'omuntu ezo attachment ezo zisinga okuluma. Esa tutuya ku side ya Mami Teddy. Embeera gyali mu nze so chip feeling wana lincha idwako. Nange so chip feeling nange lincha idwako. Si nungi. Ne ekintu ekisinga omirembe butaba reason ya muntu kubeera bubi mu nsi. Bw'oba oyagala omuntu ddala nga mutima gwali omwagaddeko omuleka n'akola ekintu ekimujjamu n'akirozaako neyeesula yekaekamu n'atabaga nti gundi oli yannemesa okufa nga omuntu akwekokkola ku nsi n'otukambulamu obutaggwawo nga gwe walemesa omuntu oyo okufuna essanyu ate siko olimulekera n'afuna essanyu. Waliwo oliddeyo abesse mu mukwano? Yes. So waliwo oliddeyo abeeroze mu mukwano? Bangi nze nkansolinga love relationship. Mubaamu omukazi yajja ewange nga taata we yajja n'omwana mu maka. Omusajja neebaka ku mwana we n'amufunisa olubuto. Nange story nagikolako. N'omwana mama n'akuba omwana mu bulya taano n'agamba okujja mu ntu tewajja kubu. Nja kubuulira. Najja nampa emitwalo aga njogere n'omwana we. Omwana n'ayogera. Omwana ng'ajja kubu nkubulire. Nagamba nga mama n'atampuliriza. Nekubanga ku mama n'agaana okumpuliriza. Mama ne mugamba omusajja nkwata kabina n'agaana okumpuliriza. Sayina kyakikolera. Nga sagala mama wange adde mu bwavu bwe twalimu. Ate omusajja era atuwa kasente. Yatujja mu mizigo emi gye twatubeeramu. Kati nali ng'ana ntya. Nga ngambye bw'otampa kye njagala mama omujja kunvira mu ngende ndeeta omukazi omulala. Nalina okikola. Nanzijjako embeera yange n'anfunisa olubuto. Imagine anfunisa n'essiriimu. Niso akigamba mama. Kwa n'akigamba mama. Nja mwongera ku bulumi bw'ayina. Gwe mama wakimugamba? Nayita mama. Ne mugamba weetegese okumanya amazima. Bw'onotegeera amazima ki ekiddako. Ekirungi kirungi omusajja afunamu ku busente n'amuwa ku mukazi. Mukazi tali bubi. Ali wathi nga mu milioni 7 milioni 5. Ne mugamba oli wathi okuwulya ekintu mwana wo kyangambye. Gw'onooba omutegedde ki ekinaddako. Nagamba nze ndi mwetegefu nja kumanya ani musajja ki ndinayoga ebigambo bingi mugamba kati kakkana. Ekituufu kiri nti omusajja yafunisa omwana w'olubuto omumanyi. Ate omusajja oyo omutegeera. N'obuzibu bwange bwenjaga okugamba gw'oli mwetegefu okuwulya ebigambo ebigenda okuva mu kamwa ke ebivudde omwana wo. Naga ajja kuba ndi mwetegefu. Ne mugamba omuntu yafunisa omwana ono olubuto yebbaawo. Omwana yagambanga nti omusajja amusobera ekiro tolina kiwakolawo. Omwana yagambanga omusajja amukwata ku mabeere tolina kiwakolawo. Nga maama love tekubuzibanga amatu g'omwana wo naddala nga omwana wo muwala. Nga maama ofunanga akadde n'oddako obuto n'abaana b'abawala. Katogera kwetegereza relationship esinza okufa ziva ku bantu. Mama yagamba tekyali. Mama yakababuka bimaziga. Nera mama binayogera naye esaaza nalina omwana we n'obufumbo yabuvaamu. Yategeera nti omwana we yasiibwa obulwadde. Yakitegeera kubanga naye akyali ku ddagala. Era mama bwe kimu kyakola akikolera mwana we. Ayagala omwana we. Wadde mbufumbo teyajja mu mwana naye ekintu ekikulu kirimu nti yasigaza obulamu n'omwana we waali. Laavu eri. Jacobo. Nofunako moment ng'olina girlfriend wo neyibawo n'amutwala osobola omwagaliza emirembe neyibawo? Yes. Because manyi nti omukwano kirabo. Tekigenda abantu wekitali. Kirina kugenda wekiri. Omukwano gwonna ng'oyagala omuntu omwagala wamukubbanko aba si wuwo kubanga tebasobola kubba muntu eyatundibwa kuba wuwo. Kwegamba nange singa omuntu aveeri n'azanyira ku mukyala wange. Omuntu akeera ku makya n'aveeri n'atwala anteira
tolwananga because love tebagirwanira muleka olesi love tebagiforcinga love tebagigula love webewedde mu bufumbo okuforcinga love eyedde tewetaga third party webagwe kulemye wembeera babiri nga muli bwereere teri muntu mulaswa agitereeza basenga tebalina kujja tebasobola gitereeza love ng'eganye beeganye SB4 omukazi ng'omweyambulira nga n'omusajja akweyambulira wemwamwerameganyijja ababiri teri muntu asobola batereeza kabe faaza kabe pastor yabagatta teri tugambe Mami Teddy akkirize Mami Teddy nekyemusaba nganze ekintu ekiyitibwa okwesonyiwa ensonga nogirekera Katonda bwanga oli mukkiriza bwaba Mami Teddy agamba mulokole nga wagamba omulokole olokoka olulimi lwo n'entegeerayo n'amagenda ago n'amaddago nowesonyiwa ensonga nogamba Katonda ngikulekedde nwanira akkirize divorce nze waliwo time wenatuuka mu musango gwa kalulu nga spendinze more than esente zisajja kugamba naye nga amagezi genfuna mu mikwano gyange bakoko promoter nti gerako entwete waliwo omusawo ajja okugusiba omusango nemugamba nti Katonda nze yanzija ku street agenda kunwanira nve mu kooti ng'omuwanguzi sigenda kuloga because njagala kitiibwa sigenda kuloga because njagala ntebe sijja kera kumakya kusanya bulamu bwa muntu because njagala ssanyu waliwo ekintu SB4 kyolina okulekera Katonda alwane entalo nga Katonda yagamba nti Mama Teddy alibeera ne bugingo obulamu bwe bwonna senga makula teyavaayo kyekijja nga behind a rich man there is omukazi omusabi naye omukazi omusabi oyo asaba bubi osabira bbaawo afune ssente agaggawale tweinvolvinga mu musaala eyo okubeera mu bugagga bwa bbaawo tosaba Katonda mugante Mukama Katonda banga agenze okukola naye mukusaba bba wange ajuke nti waliyo omukazi eno ewaka nkumira mu bwongo bwa bba wange nkumira mu maaso ga bba wange kubanga ffe Katonda yatutunda abasajja nga twegombesa maaso twagwa mu mukwano SB4 sex asotufuula nitugwa mu mukwano nsokuweka n'omuntu nga simwagala ne sex nanye namunjagaza okugwa naye mu mukwano yeffe abasajja kyekyo kitone Katonda kyatonda ekyabasajja. So nga tuzeeko wali Mami Teddy akkirize divorce akkirize amuleka agende n'obufumbo bwabwe abusabire n'abaana bayigiriza okwagala taata waabwe because olulimi lwa maama luzitowa Katonda yatonda omukazi SB4 ng'alina amaanyi mangi okusinga omusajja Katonda yatonda omukazi ng'alina obuvunaanyizibwa mu kulera mu kugaggawaza ne mukwavuwaza omukazi wabana olulimi olubi abaana bogenda okuzaala bonna mu mukazi oyo bagenda kubeera baavu because maama nga ye simutebeekevu kyovala ku lulimi abakazi nga beetisse njogera nnyo nengamba abakazi mwegendereze nnyo ebigambo byemukola nga muli mbuto gwe omusajja olaba nga tagenda kuwa buyambi tomuzaalira wangola tewali laavu tikondo muto gijjaako wakigenda ku family planning naye ate kiri mugenda ku family planning nofuna ebizimba mu bukulu ng'omusajja afunye essanyu emyaka gyo gy'obuvubuka gyonna kiruma omukazi okutoba naye mubwavu mu kufuna sente n'omwesamba kiruma omukazi yes naye ate kisingako okubeera wekka ddala okubeera n'omusajja yakoowa mulimu abantu bangi nnyo SB4 abasabira babba baabwe baffe abasaba bakazi baabwe baffe nga baafuuka ekikumbulamu bwabwe alanga bamweta kuluzaako talabawo wakirika nkupangire bakutte wakirika nkupangire emmotoka yo eveemu buleeki ofe biri mu America bigera bituuka mu Uganda mu Africa mpolampola tukyali ku ssa lyakuloga niwaliwo abatta nawabba wakatoka ka myaka egyo nawa mukazi wakatoka ka myaka ka myezi 6 nafa because bugagga because yafuna omukazi emabbali ate omukazi wategera nti wafunye omukazi emabbali option kayoka yakutereza bufumbo ejaba nayo oba akoze atya ku radio kwenkoledde ndabyeko ebikulu bingi
omukazi yagwa mu relationship n'omusajja n'agibera emyaka 10 nga tazaala ninga kaba omusajja bamubanja omwana omusajja amubanja omwana n'anoonya solution y'okunoonya omwana namufuna n'ajja agwa ku radio emugesa ajja kwogera namugamba nti omumanyi wali omusawo agaba oluzaalo n'agenda eyo omusawo n'amugamba okuwa oluzaalo mala kulya nduteka busajja bwange nenduyingiza ne ngaba bajjajja basumulule n'abaanayo olwokuba ng'ayagala bbaawe ayagala obufumbo bwe n'ateekawo n'akkiriza yafuna oluzaalo weyakkiriza yafuna oluzaalo awo amaka ge we gaakoma temutusaba ennamba manyi abatulaba balaba bayinza otutandika otusaba ennamba sajja bw'otukangamu extent ng'omukazi wo yeeraguza kubanga omukazi amanya ennyumba okusinga gwe nanyiniyo omukazi alina obudde bungi okumanya ennyumba yo okusinga gwe nanyiniyo wakiri omukazi oyo omwesonyiwa kubanga omukazi aloga n'abaana bazadde nabajja kubeera n'ekibi ku bo kubanga maama katonda alina magnet gye yateeka mu maama nti maama ayogera n'omwana bwe kimu bulumi bwafuna ku nsi bamufeedinga maama mu bulenge kyovola mu Buganda bagamba boza bamafiina nti omwana wagwa mu nnyanja balina kuyita maama jangu oyeke ku mabeere go gwavaamu oba sikyo jangu odde gye wava omulabengera bagufuna oba kulo bagufuna because maama nga budde mu nnyanja yes maama ayogera n'obutonde omukazi omwisa obubi ng'alira olubuto n'omwana gwazadde agenda kubeera mu buzibu kyova n'omwana omu si because njaga kubeera n'omwana omu because njaga kuzaala omwana owokubiri nga neetegesa okuwa omukazi oyo bwe kimu kyeyeetaaga okufuna tekijja ensajja kwogera byonna byagala okwogera naye nze alojjako makazi okuloga abakazi bangi bakweka ebikolwa byabwe mu bba baabwe nawaŋŋana n'omukazi okumala emyaka 20 oba 30 naye tomanyi bikolwa bye bituufu okizuula lya nti omukazi onalema okweraguza okukizuula mu bintu bingi omukazi ayeeraguza tabula era omukazi ayeeraguza abako n'obubonero nga bbo obulaga nti yeeraguza naye nti abasajja tuwa nnyo time okunoonya ssente n'emirimu nitulabira amaka gaffe nti wotukka mu maka ago ng'ogabadde ogamanyi osobola okutegeera ekitali kituufu mu maka ago nze kama kwogera nsobola okutegeera omukazi anywa emmindi nga nze ejuwulya ng'ewunya nsobola okutegeera mu bigambo by'omuntu nga njogera naye nsobola okutegeera nti omuntu ono omwoyo gwe si mulungi ate omuntu waba nga alimu omuzoogo tasobola kwekweka ati sikwaleta ekiteeso twetambulireko tugendeko wagundi batugambe sheki gundi akola bagundi akola awo ng'omanya watomera nga lozeko ku saidi eri bangi bavudde mu comments ne bagamba nti ayinza okubanga Makula yakola ekikyamu pastor waffe omanyi kyemmanyi mu bulamu buli kimu kisoboka naye mmanyi ekintu ekimu nti omukwano tebaguloga osobola okuloga obwongo bw'omusajja osobola okuloga embeera z'omusajja naye tosobola kutoga mutima gwa musajja ekyo Katonda kyo yakyesigaliza omukwano tebaguloga kyova nagambye mu Jacob yagenda ne bamuwa enkolobe y'omukazi gw'atayagala ng'ayagala mulala n'addayo n'akola n'amufuna gwe era ayagala ku ntobo y'omutima gwe olaba Jacob omukkiriza eyavaamu ensi gye bayita Isirayiri yerekawo omukazi gwe famire gwe yamuwa n'agenda n'omuto kiba kitegeeza muganda wange nti maama Teddy alina okukkiriza amazima aleke omusajja afuna emirembe gye gy'oku nsi nga towumbawumba obubaka bw'osembayo okugamba omuntu aliyo ng'ali mu laava giwangaddemu naye nga laba mu maaso eyo gye bijja biyinza okukyuka oba nga laava eyo terina lugendo nze mpumbabumba ŋŋamba kimu kyokka nti muganda wange yonna gy'oli ng'olaba eddoboozi lyange otulaba nkusaba kintu kimu kyokka beera mwekaanya nnyo ku mukwano gw'ogwa nagwo bw'otugangamu extent nga laava olaba tekyalina kyekuadingako instead okulinda ebintu ebisinga obunene ogyesonyiwa omusajja agamba nti ddayo ewamu enviira genda tandika buteo Katonda yakuwa obulamu asobola okufunira omusajja n'akuwa ekitiibwa oyo anakwanjula anabeera proud gy'oli than okubeera n'omusajja akwagaliza okufa akwagaliza okutambulirako n'ekikolimo ky'okufa SB4 love eri family nate love ewooma obanga oli muntu ategeera
ajekkaanya kirungi nnyo okubeera mu mukwano n'omuntu ng'akwagala kibi okubeera awantu ng'omuntu yakkoowa ng'asabirira busabize mu ssala ze waki tekiva nekinviira lwaki tafa ekintu lwaki tafa kibi naddala ng'okigamba mama w'abaana bo naddala ng'okigamba tata w'abaana bo the best way kubanga laavu eweddewo kkiriza amazima nti laavu eweddewo naye ngenda kweddabululwa ntya ng'omuntu yes ensi egenda kwogera bino byegenda okwogera ne yesu bamwogereranga okwogera tekujja kukoma kati the best way kwemanya kikyoli let them talk do what makes you feel comfortable. Okay, nebirala bisingakaawo omusho yaffe tutenka Sunday eno tujja kubanga tubatuusaako sheeno the love target mu nsonga z'omukwano naddala bagenda baffe bali mu biyumba ebyo wagenda ku kyeyo n'oleka boyfriend wo ng'ali e Uganda n'ofunamu ka vacation okudda nga yawasa omukyalo omulala onoonyenga ogenda kubanga oyita otya mu mbeera eyo ey'omuntu gubadde weesiza emyaka ebiri n'omusobyo okudda nga yenna ebirowoozo bye byakyuka nga biri ku muntu mulala embeera eyo ogenda kubanga ogiyitamu otya bangi bali eyo nga oli musajja wagenda ku kyeyo n'oleka omukyala ogenda okudda e Uganda ng'omukyala oyo ali lubuto oba nga alina akaana akaavula onoonya embeera eyo ogenda kubanga ogiyitamu otya n'ebirala biringanga ebyo tweyungeko buli lwa Sunday ssaawa emwezi ekiro ssaawa emwezi akawungeezi katulina omukulu DJ Jacob Mutuuze tukuba tooki mu nsonga z'omukwano tuli ow'emyoyo tugezaako okubeera nga tukuwa advice tetugenda bawa buyambi wabula tukuwa advice mu nsonga z'omukwano nze muzzukulu wa Kabajja omugese Bunya SB Family tugusa ensonga Umaru akoze ku kamera nga bulijjo bya bulungi tusisikale ku Sunday ku ssaawa emu. SB Family tugusa ensonga